bitwatuna mu program eno ne basajja mivule nsono kange uza kubatuliriza neyanziza muganda wange okunkyaza ate ne bannaffe mwena abatuliriza nammwe mbalamusiza mwebala okubeerayo katusubire betugenda okwogera tunayongera ettofaali ate ku ggwanga lyaffe mukama katonda yebala okubakuuma twongere okumusaba n'embeera enembi agitugirewo era tukyayogera okusaba bwe twebaddeyo masiki tuzambala sanitizer tumukozesa engalo buli kimu sabuni abantu babeeremu ekisa okuyamba abatalina tulabye abanene tulabye abantu ab'obukulembeze abafuzi abavudde mu bulamu bw'ensi eno kati ne bona obituuma n'obyetuumako nga waliwo ababyagala abafa enjala ojja kubireka so tuyige okwagala ensi yaffe ensi be bantu tetujja kwagala miti na nyanja na bibira n'ebisolo naye twagale abantu alinawo kilo 5 muno mu weeka emu alinawo omusiri gwa lumonde simayoko eddebe obeereko gogabira emimonde 3 abantu nga 10 era kale obulamu butambulira kiba kirungi nnyo wiiki ewedde munaye twalisuubira akasente baali bakongezanyiza naye munaye katonda yatuyamba wiiki ewedde prime minister ne batandika okuweereza akasente era baakubira omusajja w'eggulu n'alaba nti akasente ye akafuna bulungi nnyo n'abantu b'e Kampala bavuddeyo jjo twalabe ku mawulire nga bagamba bafunye akasente ako emitwalo 10 era abantu ne babasanyufu nnyo oyogera ki ku nsonga tusubire nti kati buli omu awo ekitegeeza gavumenti wenaddamu okugamba nti gaba ssente oba ayagala kuwa abantu buyambi kijja kuba nga automatic saagala nnyo twesibe ku ky'abantu kubawa buyambi twesibe nnyo ku ky'okubateekateeka babeere nga basobola okwebeezaawo ng'embeera ng'eno nga bw'ebeezze abantu abayambibwa babeere nga batono nga ne gavumenti esobola okubawa emitwalo nga 5 naye abantu abangi nga be bakateeyamba saagala kutunulayo eyo kutunula nti gavumenti ebeere nga eyamba abantu ng'eyamba miliyoni na miliyoni z'abantu tufokasinge ku tukola tutya okulaba ng'abantu basobola okweyamba nga bo ne batuyambako okuyamba bannaabwe twetaaga eggwanga nga tulina abantu abeeyamba ne bayamba ku gavumenti okuyamba ku bannaabwe naye kati gwe oli kateeyamba muliraanwawo kateeyamba ne muliraanwa muliraanwawo kateeyamba akati saagala nnyo ku praising nebaza but to thank is different from praising nebaza gavumenti kyekoze okubaako besobodde okuyamba naye saagala kugitendereza njagala kukigamba nti kino kibeere nga kigizibula amaaso okuteekawo enteekateeka eziyamba bannayuganda abasinga obungi bayambe ku gavumenti gabulira nti yamba poliisi ne poliisi ekuyambe twetaaga gavumenti eyambe bannayuganda basobole nabo okubanga bayamba ku gavumenti kanko kyokulabirako Nigeria waliyo kabaka omu kabaka oyo yagenda n'ateekawo enteekateeka ey'okuyamba abantu be his subjects nga kabaka bave mu bwavu kati gabuulira kati mengo simanyambo abantu bagende mu mwanya ebyo kyensuubira nti nekyandibadde kisingako kaawo nga tuli serious twagala okujja abantu mu bwavu kati abantu ne bayambibwa okulwanyisa obwavu mu bwakabaka obwo abantu baamala okugaggawala ne batandika okusonda ennyonyi eyakabaka waabwe ne bazza omuzigo ekyo kyenjogerako kabaka ne bamugulira ennyonyi buli muntu n'abanga bwe tugamba nti tuleete siringi emitwalo 20 ng'abasobola okuzisasula mu bwakabaka bawerako nawulabye nga Church of Uganda egamba twetaaga abantu baleeteyo kasente twetaaga abantu tusasule ekizimbe singa amakanisa gaffe gaali gayambye emyaka gyonna abantu baffe okuva mu bwavu okutegeera abantu ne banga batuse mu mbeera ezza omuzigo nga basobola okukomyawokko okiraba kyandibadde nga ekanisa ekizimbe kyatuvugana kyagala okusasula nga kyawedde nadda so tufokasinge nnyo ku kuyamba abantu basobola okulaakulanya ensi yaabwe nga bamaze okuyambibwa okusinga okubanga mu kiseera tutunulira gavumenti etuyambe si kibi era abanaku tujja kubeera nabo paka Yesu lwalidda bajja kubeerawo naye tusobola okubakendeeza
ne government leta kalubirirwa nnyo nenda banakwera likira buli kaseera netwa the weekend netwa abalimi bagamba bannaye America beyi ebyobulimi bisebbeyi kati osanga ettooke liri ku nnusu kakaaga eryenkana bweriti osanga amagi tray yabadde ku mutwalo kati erikasanga bitaano jukira ate emmere y'enkoko n'erinnya ebyobulimi bino mu bisala bino ebyomugalo tukoze tutya okubanga embeera omulimi asigala kuba tujja tuka ekiseera nga emmere n'abalimi bakoowoga naye tetujja kuddamu kulima ekisookera ddala twebaze Katonda nti waliwo emmere eyogerwako ng'ekendedde bukendeezi bbeyi. That's a blessing. Otegera mu mugalo kubanga n'abantu tebalina ekyo bakiyita mukisa. Katonda awadde eggwanga lino omukisa okuba nti tulina abantu abakaaba nga tebakaaba njala bakaaba bbeeyi ekendedde. Kitegeeza ebintu bwebiri. Tulina amawanga nga go gamanyiddwa nga Ethiopia, Somalia, buli mwaka otegera ekisiisi kibakuba abantu ne bafa enjala. Kati wafuwana abantu bakaaba ebbeeyi ekoze eki? Esse ebyokulya weebiri. Etegera ebbeeyi esse. Kakati singa twalina gavumenti erimu abantu abayamba ku mwami Museveni president waffe, twandibadde tulabanga mu kiseera kino abantu abo bagula emmere ku basuubuzi ku balimi bano abakaaba ne bagula emmere eyo ne bagigabira abanaku. Otegera it's a blessing. It's a blessing. Otegera twandibadde nga tulina abantu abatugulako emmere eyo. Otegera bantu kibenjogerako gavumenti yandibadde nga senga yalimu abantu abaagala ensi yaabwe nga tebalowooza nnyo ku mbuto zaabwe bandibadde bawa president amagezi. Otegera nti cooperatives zibeerewo. Cooperatives bwe zibeerawo ziba ne ssente. Otegera ne zigula emmere ku bantu bano ddala emmere enkalu gamba ng'ebijanjaalo, omuwemba, obulo, kasooli, ebiringa. Otegera kati ne babigula kati abantu abo ne babigabira abantu abanaku oba ne bawola gavumenti. Gavumenti nebanga ebateeka mu budget ebiwa y'omwaka ogujja ne basasulwa nti mu kiseera ekyali ekya crisis kyakazigizigi basaplayinga emmere mu bantu emmere entuufu okusinga kaakati kubanga ne bwe tunagaano kikola tukyetaaga tolaba nti twafuna abasaplayinga ebijanjalo ebifu bwekiri Uganda nefiirwa ssente singa twalina cooperatives ezigula emmere eno ku bantu nga kubanga kyaliwo ku mirembe gy'abajjajjaffe byaliwo ne bagulanga ebintu bino ku bantu. Kati mu kaseera nga kano emmere eno yandibadde egulibwa. Okiraba kasooli n'agulibwa, ebijanjalo ne bigulibwa, kawo n'agulibwa, omuwemba ne gugulibwa. Kati bano abantu gavumenti beetuukirira ne bagamba nti mutuyambe mutuwe emmere. Tetwetaaga kwewola mu IMF kulisa bantu, tetutega kwewola mu World Bank kulisa bantu, tetutega genda mu Stanbic Bank okulisa abantu. Twetaaga bantu basobola kuteekera ggwanga lya Uganda. Uganda is a blessed nation. So kati tusobola okubanga fukabati tusobola okudda kuba tumanyi yemu ey'embaali yo ekyali strong ey'emmwanyi ekyaliyo tusobola ozizzaawo kwambaga bakizibu nnyo ate procedure ate biri mu parliament bintu procurement oba yereeta obuzibu mu Uganda tewali kigaana kubizzaawo. Bwabeerawo will omutima ogwagala ensi yaffe tewali kigaana. Kati covid atuyigirize nali wano olumu ne mbagamba nti twebaze Katonda olwa covid tuyigiddemu bingi. Otegera kakati lwaki tugwa ku baffere batuwa omuceere batuwa akawunga akaali ake$2,250 abaffere bakaguza gavumenti $4,500 okiwulira. Kakati nze nina abalaalo ku faamu yange akawunga kano akalungi ennyo nkagula $2,000. Lwaki mukaguza gavumenti $2,250? Chukate gavumenti gyomanyi nti ate yenna okubanga temanyi ebintu. Kati cooperatives tusobolera ddala okuzizzaawo kubanga kino kituyigirize nti tuzeetaaga we zitali gavumenti erandinga mu baffere abaffere ne bagibba ensimbi ezandibadde zigambako okugula vaccines ezandibadde zigula ebitanda ezandibadde zigula oxygen ne ziggwera mu baffere nga batuguza emmere. Uganda yeetaaga abantu bagiteekerateekera teyeetaaga kukuba miranga gino gye tulaba.
kwa buli mukati yakuba miranga abantu bali awo tebakyakola bagamba tulinda sente za nabbanja emitwalo 10 nenga buli kimu ekiri mu ggwanga wekiri ng'okimanyi nti senga cooperatives zibeerawo gavumenti nezempoweringa okyegera nesika sente mu UDB okyegera ezo zeteekayo nezirika mu cooperatives ne bagula ku balimi bano produce oyo ebyo basimba okimanyi nti obwavu bukendeera anti abantu mu byalo bagaggawala kubanga ebirime byabwe birina akatale Uganda yeetaaga abantu bagiteekerateekera era olw'obutateekerwateekerwa kyovudde olaba tuli baavu n'abalimi tebafuna bwe balima bagwamu n'amaanyi buli olukya era nze nenya mukadde waffe abadde minisita wa agriculture omukulu Sempijja yandisappointing yamalamu nnyo amaanyi toyinza nze Katonda simanyi Mwami Museveni nampa obwa minisita bwa agriculture wangi baganda bange nze ne bwabumpa emyaka 2 gyokka gimala byemba nteeseteese byemba nkoze mu myaka 2 abaddako basereza ligenda mugga omusingi emisingi gyonna egifuula eggwanga lino eggagga mbangi maze kanko ekyokulabirako kanko ekyokulabirako era asagana kiwagobeka bino njagala kubiwa nebaza Katonda nti Mwami Museveni yalonze omuvubuka envuumuulo minisita w'ebyobulimi yalonze muto Frank tumwebaze Frank tumwebaze bino abyetaaga ate Frank tumwebaze omukubira essimu n'agikwata mwana mulenzi oyo simanyi abantu bazikwata empisa waye yakulira mu America tumwebaze akwata essimu baminisita abalala tebaagala otegera kati tujja kufuna omukisa fe abali mu byobulunzi n'obulimi abami baddemu era n'emisomo kimanyi nti nze omukuba abasooka okutegeka emisomo wano n'abalala ne bakoppa emisomo zena gitandika mu ggwanga ekyo mu bisaawo by'omupiira kakati tujja mukubira amasimu tukole appointments tugende tumulabe era njagala kubagamba nti nja kujja bannayuganda babuulire bye tugenda okwogerako kati tosobola kunfuula minisita wa agriculture otegera ne tubanga Uganda tetulina ekyuma oba factory ekola ebijimusa bye bitandikirwako kwa mu Uganda buli omuli almost kakati tosobola kungamba nti tusobola okulimira ku ttaka lino Adamu kwe yatambulira ne tubanga tusobola okujjamu emmere nga bannaffe Abaisirairi gye bajjamu nga South Africa gye bajjamu nga Kenya gye bajjamu wano mu Uganda omuntu ali bayiika y'akasooli n'ajjamu ensawo 4 Kenya ne bali mayiika y'akasooli ne bajjamu ensawo 20 okiraba kubanga tetugimusa otegera kakati Uganda bw'okigeraganya ne Tanzania ne Kenya bateeka ebijimusa mu ttaka ebitundu 25 ku 100 Uganda 2.5 bili n'ekitundu ebijimusa bannayuganda bitukozesa 1 Kenya eteeka mu 25% ate nga bakyeyongera otegera kakati toyinza kunfuula minisita wa agriculture nendekanga eggwanga likyali awo tekisoboka ne bopa emyaka 2 gyokka bwe giti tuteekwa kubanga tulina tetuyinza kubanga president yagamba nti ayagala modernization of agriculture okulaakulanya ebyobulimi okulaakulanya otya era kati I'm speaking to the minister, the new minister of agriculture, Honorable Frank Tumwebaze. There is no way you can modernize agriculture without fertilizers, without manure. These are the basics. Ngatulabana kwogera ku irrigation. Toyinza kufukirira kimera nga wakisimba tewaliwo obugimu. Tusoka kuteeka obugimu wakiri emiwende gisalibweko eby'ebigimu byebweru n'emisolo emisolo gisalibweko tuyambe abantu baffe okugula ebigimusa ku bbeeyi entono basobole okugaggawala abadde afuna ensawo 4 mu yiika ez'akasooli afuna ensawo 15 okiraba awo wava obugagga so gundi atukoze bubi nnyo ono avuddeko minisita Sempijja tatuyambye kugaggawala tewali agaggawadde
kali katukole okubula ku sente tuyoke tukomewo ne president w'abantu ng'atunyira agriculture ye kuba yagambye onaafuddeko tatuyambye naye onaddako agenda kubanga amulaba katukomewo kati ninnyo tudde tugende mu maaso ngakotula ne president w'abantu basajja bevule bwadde n'ensolo nkambwe ali wano ng'atunyonyola ku bintu nga ebitambula mu ggwanga tuwe tuweredde mu kuwummulamu ng'otulaze nti eggwanga lisobola okugaggawala mu byobulimi very well and very much lisobolera Uganda esobola kankuwe actually Uganda mu myaka 5 tusobola okubanga abantu bagaggawadde nga tebakyasula mu nyumba za ssubi nga tulina abateekerateekera eggwanga lino kisobola myaka 5 njagala buli muntu yenna era njagala nga bwe ngenda okusinkana minisita tumwebaze ngenda mugamba nti njagala okole ekyalema abalala bonna okukola ogende mu byafaayo Uganda nga tuyita mu kulima by the way kakole statement eno gwampuliriza mu myaka 20 okuva kati ensimbi mu Africa zijja kubeera mu kulima na kulunda kiddemu gwakubiri gwe wenna mpuliriza ne baminisita ba Mwai Museveni mwenna mbagamba n'ababaka ba palamenti mwenna okutegeera mu myaka 2 okuva kati ku lukalu lwa Africa semazinga Africa obugagga ba biliyoniya bajja kubeera abo abali mu bulima mu kulima n'okulunda bokka ng'oyagala okubeera biliyoniya oba abaana b'okubeera ba biliyoniyas oba bazzukulu bo tandika okubateekerateekera okulima oba okulunda mwe mugenda okubeera abagaggafugge ku lukalu lwa Africa kuba okulyako tekuliiko season so kakati Uganda tusobolera ddala okugaggawala abantu ne baba nga teri asula mu nyumba ya ttaka nga tewali asula mu nyumba ya ssubi etaliko mabaati kakabeere katono nga ka bisenge 3 naye nga kaliko ebbaati ate nga si kattaka Uganda esobola ate kakitwali wala bwe tweteeka ku kulima n'okulunda Uganda esobola okukwata ssente n'ezimbira abanaku amayumba wange nze nina eggwanga tetukyakolagana bulungi nalyo Uganda tekyakolagana bulungi nalyo saagala jjogerako kuliwaana bayinza okumpita omuyeekera otegera wansi w'eddungu Sahara okukkirira ddala paka e South Africa lyeggwanga eryokka erizimbira abanaku amayumba bakazimba amayumba kati 1,900 g'abanaku GDP yabwe enyingiza yabwe ebyefuna byabwe biri makati gaffe bali abazimbira abanaku GDP yabwe eri makati gaffe kuyaffe kakati kangende wala temumanyi Katonda bwe yagaggawaza Uganda njagala minisita Frank tumwebaze oleke ebyafaayo bannayuganda bagaggawaze ng'oyita mu kulima n'okulunda kakati bwe naliyo baleeta Bill Gates oyo nagagga abadde asinga kati bamugjeyo abadde asinga mu sino obugagga ne bamuwa oluguudo nga bwolaba Kampala Road wali waffe ne bamuwa oluguudo olulamba mu kibuga ne bamugamba nti zimba amayumba kakati abagagga si bagagga abantu abakola ba corporates nkola mu MTN UTL simanyani Airtel nkola mu breweries nkola mu Bank of Uganda abo bazimba amayumba kalina nyanya abasula wansi ba corporates abakola mu bitongole National Water umeme abo kati osasula ekifo ekyo wosula ebisenge 2 eddiiro okutegera mulimu efumbiro kati osasulawo bakuteekaawo n'osulawo nga sente zosasula mu myaka 15 bakuwaawo ne bakuwaawo ekyapa topangisa wano wosula zosasula ziba zigula awo condominium oba osasula awo oba weegulira nyumba yo kati asula ku level ey'okubiri kalina waggulu abo be bafuna ennyingiza bankola ku radio otegera nkola ku radio 4 katonyeze 3 fama otegera abo be basula awaddako waggulu kati abasula awaddako awokusatu kati atabo bebeyiya ndi makanika ndi gundi ndi mubazi lero nfunye lubisi funye flow eyokuna yabanaku basulirako bwerere
mwaba wansi masosera wali waggulu waggulu babwerere abatanaba kufuna nteekateeka ala atanaba kubaanukula okutegera eryo eggwanga sente ze liyingiza makkati aga Uganda ge tuyingiza laba bwe bateekerateekera ensi yaabwe okutegera so Uganda yeetaaga bagiteekerateekera kakati ffe liri eggwanga linyogerako lya nsozi ffe abalina emigga abalina ennyanja water bodies abalina ettaka lisobola okulimirwako otegera amazzi gatuli kumpi buli kimu kyetulaga irrigation asobola okukolebwa ate olumu teyeetaagisa nakweta kakati nze obukugu bwennina wano mu studio wano wetutudde wano mu studio wendi wano nzijawo tiles zammwe zino nzijako kapeti nenzijjawo tiles zammwe nensimawo amazzi nengatuukako otegera nenkola system yange engajje wansi nenzizaawo tiles nentekawo ne kapeti abantu ne batuula wano nga tebamanyi nti batudde ku luzzi wangi Uganda katonda yajuwa omukisa togulabanganako buli wamu otegera Isirayiri olufuuyirize olwandagirize si nkuba naye buno obufuuyirira bwe bufuuyirira bakabona nga bagenda mu yeekaalu nga bakuba ebide wangi koto abantu bajje basinza Katonda kubanga enkuba teriiyo ebisa ebidesert ddungu okutegera naye ne bafuula ensi eyo okuba nti eddirira Netherland mu kulima ebirime ebibala ebimuli okutegera eddungu n'ensigo zazijje webalinyo kakati ffe abalina ettaka bwe liti twetaaga bwetaazi Ministry ya Agriculture okuteekerateekera eggwanga lino kitya nako ne walinga nkugamba nti ebisookerwako twetaaga fertilizers bazijjeko emisolo kuba tetunabakola kyuma kyaffe oba si kyo tukole factory ey'ebijimusa bannayuganda babigule ku ssente entono bagaggawale kati ekyokubiri ekirina okuddirira ku ekyo kati kaŋŋende mu bulunzi tosobola kugamba nti modernizing agriculture okulaakulanya ebyobulimi n'obulunzi ng'abantu ensigo bazigula mu container village wangi ekyo Minisita Frank tumwebaze kyemusookezaako ogambye atya tewali ggwanga lisobola gaggawala ng'ebyenfuna byalekebwa mu mikono gy'abafere. I'm so happy that Minister Frank Tumwebaze, the new Minister of Agriculture, is well educated and understanding. Tosobola kugamba nti abantu basobola okumodernizinga agriculture in a country like this one. Otegera nga ensigo bazigula mu bafere mu container village. Omuntu agenda mu microfinance neyewula sente. Otegera netaka kwagenda okulima yalipangisiza bupangisa okiwulira kakati n'agenda mu container village n'agula ensigo bw'agula ensigo ez'akasooli nga bazisiiga eddagala ly'ensansa ne bazifuula hybrid nti z'ensigo ez'omulembe abantu ne bazisimba nga bakozesa sente ze beewoze ensigo ne zigaana okumera. Nobody can prosper. Tewali asobola kulaakulana. Dine gwanga lyetaaga bwetaazi bantu baliteekerateekera Uganda nsingagga nnyo ngagga kyovola batinza olumu mulimu lwekintemba nengamba nga njagala kuwamba buyinza dine gwanga ndikulaakulanye singa tuli bagagga nnyo. Abantu bagenda mu container village ne bagula eddagala ly'enkwa eddagala nga fu ente ne zifa kiriva ku kikuba byekikule bingi obutubuzi tebuli awo kakati nze ndi victim kuba kati gwoli oli mu gyennundira omwaka guno bukyagutandika nakafiirwa ente 6 bannange ente 6 naye ng'ozikuba eddagala ogula eddagala ng'eddagala fu tosobola kulaakulanya ggwanga nga abantu bagenda mu bafere eddagala balyongeramu amazzi ne baliteeka mu mukebe oguli original omukebe gwo gubeera original naye ng'eddagala baalikola batya ng'eddagala baalisaabulula kati kugenda oyiwamu ngolowooza oyimu kugira ogula akakipa ng'omanyi nti kekano kennyini akalabye keeko kaakali original ng'eddagala fu batwala obukebe buno ne babutwala e China ne babukola n'aleeta mu konteyina obw'eddagala webali nnyo n'ogenda ogati kino kyekituufu n'okuba ente neefa ng'otunula abantu bayinzaga ebyo bebiteekwa okuvaawo kankutwala e Kenya. E Kenya nze ngulidde bannayuganda ensigo era bannayuganda bangi bampa sente zaabwe ne mbaleetera eddagala ensigo okuva e Kenya. Kakati
Kenya balina ekitongole bakita Kenya Seed Company kya government. Ekyo bakyesigaliza kyobala Kenya tuliwala fe twavula bwavuzi we just Kenya tuliwala mu kulima tetusobola gituuka nga ebyaffe twabitika mikono gy'abafere be batuletera eddagala Kenya bali kati nali Kenya nendeeta ensigo ez'omuddo ebika 13 era njagala minisita tumwebaze bino abiwulire ogwente ebika different types ensigo ebika 13 nenzija wano njagala minisita tumwebaze kino nkikugambe nkirinako bwino nengenda ennamulonge mu kitongole kya gavumenti ekiteekeddwa okubanga kye kitukolera ku bintu ebyo baŋŋamba bisagazi balina bisagazi ate n'ebisagazi bakuwa essimu ey'abantu ababitunda simbo bakuwa bisagazi bakusindika mu private enterprise ababyekolera ababyelimira abakola batya kakati bwe nabuuza ku kifuta omuddo olw'omuddo gwe bayita kifuta mulungi nnyo ku nte professor eyaliyo this is alarming this is shameful eyaliyo n'ayita omuwala erinnya kandireke omukyala n'amuyita n'amugamba omwami ono muyambe engeri gy'ayinza okufuna mu kifuta ekifo kya gavumenti ekiteekwa okutuwa ensigo zino ez'omuddo kati omukyala gwe bagamba okunyamba n'aŋŋamba mbu kaakati ogwo kifuta ku makubo konna kumuyita okwo kumuvugire emmotoka zammwe kweguli funa bufunya abaana bakwate enkumbi bagukusimire ogenda ogusimbe kyekitongole kya gavumenti President Waba obadde okyangamba abagenda mu nnalo wano munnaye ne bakumalamu amaanyi Frank tumwebaze nze ndi ready honorable Frank tumwebaze okukuyamba okuteeka ettofaali ku ggwanga lino oleke legacy oleke omukululu ekiremya abala bonna Ekabanyolo we nasomera Ewampewo primary school mayiro 8 ku luguudo lw'Egayazi manyiwa twasasulanga ssente okuteeka mu baasi tugende Ekabanyolo nga wali ente ezaakula ne ziwola nga wali seddume eyagala kwenkana kizimbe kino mwe tuli obunene Frank ankubuulira Ekabanyolo nina ne receipt nze sagala nze ni musajja mu Kristaayo sagala kuwaayiriza bitongole bya kuwaayiriza abantu newala omusango mu maaso ga Katonda nina ne receipt enzikiriza okusala omuddo Ekabanyolo kakati nkugamba ekintu nti mbeerayo ngendayo obute obuliyo ne Kalamojja tebuliyo obute obuli Ekabanyolo otegera gyewasanga zirene ng'okyasa institution ya gavumenti gye twagendanga ne tuyigira okulunda okw'omulembe embizi ez'omulembe embuzi ente obute obuliyo era bwensanga maama wange nga yakalina mpita omukinja gye n'akasala ne mugamba ezo sente zigule mu ggome singenda kuleetera ente etegerekeka bwe buto obuli Ekabanyolo kati toyinza kukulaakulanya ggwanga nga lifaana lityo abantu gye balina okulaga wateekwa okubeerawo centers kati centers njogera kuki wateekwa okubeerawo center eza gavumenti abantu gye bagula ensigo ez'omulembe ebitali bicupuli olwo tutandise okulaakulana tugula ensigo ezinadda tuteekwa okugenda mu bifo nga tugula eddagala ly'ente enkwa ne zifa njagala kutegeeza minisita Frank tumwebaze nze ndi victim nakutte $2,800,000 nzisaasaanyiriza mu basawo abakuba ente amazzi waliwo 67 bw'ozaaza ente ng'ogikubye 67 ezaala nkazi njereere amazzi ago gazaala nkazi kakati neŋŋamba nti njagala kukola center abantu we bajja ne bafuna ente ennyana ez'omulembe ng'ennyana ekuwa jirikaani 2 ez'amata buli lunaku konze kankitandike mu ggwanga lya Uganda netandika nefuna abasawo 2 ono akuba eno oli akuba eri oli akuba eno ente zonna tekuli n'emu yawaka tekuli n'emu yafuna lubuto amazzi gali ku katale bagatunda buli mpiso gye bakuba ente $28,000
ne wayita ennaku 18 19 ente neddamu nekomawo ku hit nekomawo ku musalo eyagala nnume nenjikuba amazzi emitwalo 24 buli mulundi osasula nenjikuba emitwalo 28 emirala era negaana nekomawo ku hit paka lunasazeewo ente zonna zakomyewo ku hit zetaaga nnume zonna naziteeka mu milioni 2.8 zonna nazitutte ku nnume nga biganye kati tosobola kulaakulanya bya bulimi ng'ebisookirwako tebiriiwo n'amazzi agasobola okutujja ku nte zino ezikulira mu myaka 10 otegera tufune zino ezikula amangu nga zituwa amata mangu tugaggawale amazzi tegaliiwo amazzi batukuba mafu twetaaga amazzi nga tugajja ku district tugajja ku gombolola nga tumanyigana amazzi ga gavumenti wati kukolerawo centers nga za gavumenti abantu gye bagenda ne bafuna ekituufu economy ne mugibrolizinga buli kintu ne kigenda wandibaddewo ebintu ebisigala nga bisigala mu gavumenti ekyo kyeŋŋamba honorable prime minister si prime minister honorable minister Frank tumwebaze wabeerewo ebintu ebiddeyo mu gavumenti abantu babereko ebintu bafuna mu gavumenti nga bimaze okusengejjebwa nga birungi nga bya mulembe abantu bafere bufere nanoonyeza engeri gyenyinza okuwawaabira abantu bano neŋŋamba nti mu kkooti tujja kumala emyaka 10 tuwoza nendivaako okutegera kati kankubuulire ekikyayisa gavumenti teri kirala ebyo teri muntu ayinza kufiirwa nte 6 nayagala gavumenti eyo ente zange 6 zafudde ddagala fu katale ddagala lunafu tewaliwo tugenda nti gavumenti waliwo yatulagawo tugule eddagala ettuufu neŋŋamba nti kakati kankole senta ezzaaliro ng'abantu bajja wange wabasajja mivule ku faamu ne bagula ennyana ez'omulembe ennyana eyo bw'ogiruna n'ekula ekuwa jirikaani 2 ez'amata sente zonna ne zifa obukadde 2.8 ne zifa teri muntu asobola kwagala gavumenti eno bino bye bikyayisa gavumenti otegera akasente okafunye awantu oyagala ogaggawale okeewoze kakati njagala otegeeze singa nali neewoze bwewozi ente 6 singa oyimba bangi singa ndi mukkomera abandi badde bansibadda so tugamba abantu basobola okugaggawala singa wabe omulama gwa leero twetaaga abantu abateekerateekera eggwanga lino Uganda abantu basobola okuva mu bwamasiikiini Uganda abantu basobola okugaggawala ne bayamba n'abalala ne bayamba ne gavumenti nga bawa emisolo otegera kati nze omanyi amata genfuna ewange gavumenti bwesala ogajjako omusolo omanyi sente zempa nze olwedde ndi mugagga obulimi mugagga naye twetaaga abantu bateekerateekera amata tugongerako tutya omuwendo webale nnyo tugatundawa nawulirako ngaoyogera wali ne Abedi Bwanika ng'agamba ku katale k'ensi yonna eryenvu lya Uganda liwooma nenanansi n'agamba kyebetaaga eri just lyenvu kubanga lyenkanankana ebweru naye munnaye okunoonyeza kwa wano kyagaana otegere yes kakati tweta ekiddako nga tumaze okubeera ne centers nti omuntu bw'aba yagala ente ey'olulyo kakati nze ndi Munnayuganda bw'oba oyagala ente ey'olulyo n'embuzi ey'olulyo n'embizi nkutwala e Kenya nenkutuusaawo nenkutwala e South Africa nenkutuusaawo mu nsi yange Uganda simanyi webiri ekyo nkiddemu okiwulire ndi musajja Munnayuganda naye bwemba nga waliwo ambuuzizza ng'ayagala ente ey'olulyo oba embuzi ey'olulyo olulungi oba embizi mu Uganda simanyi we mutwala naye Kenya kangateko ne bw'aba ng'ayagala amazzi g'ente semen simanyi we mutwala ne bw'aba ayagala ensigo ez'olulyo original simanyi gye mutwala naye ate e Kenya manyi kati kambikuwe manyi ekifo gavumenti wetundira ebintu ebyo Eldoret manyi Nakuru manyi Kisumu manyi Bungoma manyi Nairobi zonna seta za gavumenti webale nnyo kanyogereko ne wosobola okufuna ebyennyanja babita fingerlings obwennyanja obuto bw'oyagala okulunda manyi we buli otegera manyi universities e Kenya gye bazaazisa
ebisolo bino obumyu embuzi ebyennyanja ente biki wano mu Uganda kati ogenda university yawa tewali. So this is a challenge to the new minister Honorable Frank tumwebaze atuyambe tetusobola gaggawala nga bino tebiriiwo omuntu ateekwa okumanya bwe mbanjagala embuzi ey'omulyo ngenda wa kamba yambe bana Uganda kubanga ndi mumanyi Uganda erina ekifo kiri Sembabule Uganda Sembabule mukwano gwange nnyo nanyini kifo ekyo bamuyita Sembeguya mwami Sembeguya kakati simanyi oba nanyiigira ne njagala kutaasa ggwanga lyange tonyiiga mukulu Sembeguya embuzi ennume egula $3,000,000 kufanga Sembabule wano embuzi njagala kusoomoza Frank tumwebaze ddala bade Uganda basobola ogaggawala embuzi ennume savana ezibera mbuzi ezenjeru ate naye musajja watu azireeta kuva South Africa okyegera kati njagala ombulire ekitugaana okuleeta embuzi ezo ne tuziteeka mu bantu nezizaala okyegera nezifuuka nyingi lwaki tugenda nze kankubulire nguze embuzi ewa Sembeguya Sembabule nzifuga nziretera mu butu yange kati kabanaga kamabulira amazima nindo obudde ne buziba nantya police okukwata nzivuga kilo sawa 2 babuze baluwa nga tegirina nzivuga kilo sawa 2 embuzi entototo $1,1.5 ekito ezaddeko $2.2 kati banayogera mweka basobola okufuna ebintu ebyo twali bali tulina amazaaliro centers embuzi ezo nezimultiplyinga gye zizaalira omanyi abawalabu abaagala ennyama bo bangi ate sente baziri omanyi ensiko eri wano bw'ova wali Ebusega ng'ogenda Emubende Ebusega wano buvudde nateeti wali Ebusega roundabout okuvaawo tambula ng'ogenda Emubende osanga Lusenke Bikokooma Matovu Bisansa osanga Akatekamu bakasibya omuguwa omweru kali kaddugavu kali omuddo gwa kiragala lwaki tetulundira mu bifo ebyo mbuzi osanga ttale lyerere so bannayuganda basobola ogaggawala nga tulina gavumenti ebateekera ate twayogedde minisita omupya w'ebyobulimi Honorable Frank tumwebaze n'ansuubiza okumulaba ngenda kwogera naye mugambe nti baako kyokola ekitabadde kya bulijjo ekimu ku biraakinga abantu baffe bye baagala beetaaga information ministry y'ebyobulimi eri mu maofiisi ekoma mu maofiisi wansi mu bantu tebagifiiringa kakati ffe tusobola okukola nga bambasada njagala kumugamba era bwe nsuubiza abatuwuliriza mwenna bannayuganda nze bwe naaba mulabye minisita nyamugamba nti bye mukola eyo mutuyambe tubitegeeza abantu waliwo bye bakola ne bigwera ate mu bagagga bigwera mu bagagga be babimanya kati waliwo ente gavumenti zeereeta kimanyi minisita Frank tumwebaza awulira ezo zebaleeta entebe abagagga ate be bazifuna bagagga be bazifuna waliwo n'enkoko kroira gavumenti zeyaleetanga ate zigwera mu bagagga oba baganda baabwe oba bannyinaabwe bakoddomi baabwe basenga baabwe oba bagirlfriend baabwe n'omuze gw'okutwala pulezidenti ne bamuwa ekitali ne bamutwala mu faamu ezitali zaabwe ezitali naza nkola ya gavumenti lwakuba nti oli aliyo ng'akoze faamu ne bamugamba sebo project waleeteza nadzi faamu yiyo tukola kakati saagala batomeze Frank tumwebaze nga nze wendi ndi mwetegefu okukolagana naye muyambeko bye bakola eri waggulu nze mbituuse mu bantu bamanye ministry biki byebateekera ministry biki byeranga nti si zino ne baba basimba enkuba egenda kutonnya ddi ensigo ennungi ziri luddawa eddagala ettufu balijjawa kubanga nze kati nina programs ku TV nga 6 mu wiiki nsobola okusomesa abantu bagulira ministry biki byeteekateeka webali nnyo kakati saagala Frank tumwebaze bamutomeze nga bwe batomeza pulezidenti waffe ekifo kimu nga bamutwalayo nga bakuŋŋaanya obubizzi ku bantu ababufuna mu makubo gaabwe amalala kakati nga babuleeta ewa ssentebe w'ekyalo
nga president asangawo embizi 200 nga bamulimba nti eno yenteekateeka y'ekitongole kiri kyewatandikawo president ng'asanyuka ng'amaliriza abongeddemu ne miliyoni 2 otegera bwe yabawa miliyoni 2 otegera olunaku lwezajja beekuba ebikonde tobirabanga nze naleta embizi 5 gwe chairman walina obubizi 2 baakubagana olukubagana baakubagana eyabataasa yali MP wa kitundu erya MP yeyabataasa nze nalese embizi 26 akati ate mumpa mutya busente buno gwe sente bewetano twalese bulensi wano awawo embizi zaffe era ffe twazizaayo walina mmeka ebikonde paapa ensambagere so saagala Frank bamutomeze njagala Frank abeereko n'abantu abamuyamba bali ku ground nga babasajja mivule okiraba so twetaaga nti alekewo omukululo nga waliwo ettaffaali lyatadde mu byobulimi abalimi bye bafiiringa akatale kali luddawa tuyinza tyokubeera n'ennaanansi ebungerere nga bazitulira mu bigaali ennaanansi ensava ennaanansi Uganda erina juisi omusava nga bagitundira mu bigaali ku makubo nekifundira okwo omwana akwate nansi esinga zakafaaga nansi olumusi musamba era Frank tumwebaze bw'atatuyamba naye tujja muvumirira ng'agenze nga bwe tuvumirira owekitiibwa Sempijja talina kyatuyambidde eddala naddala wano mu Buganda talina kyatuyambidde eddala talina abaana ne balima ennaanansi nga zifundirawo abovakedo tebalina kye bayinza kukola ne bakyongerako value tewali katale kovakedo abantu bategese emisomo buli wamu ovakedo basomesa abantu balimi ovakedo bamutundewa tewali wadde akatale simanyi Sempijja dini kijasoma katonda ki atakulumirizaako okugamba nti yabaako ettaffaali baako kyolekedde bannayuganda wadde akatale ka ovakedo wadde akatale k'ennyama y'embuzi wadde n'atabirako na nteekateeka yonna nti bannayuganda tuzoninge bano balime embuzi bano balime ebijanjalo tubinonyeza akatale wadde muwogo okuyamba abantu muwogo bamukolemu sitaaki n'obulawo akantu konna akongera ku nnusu abantu bagaggawale omuntu agira muwogo nga bwamulimye n'amuleta mu katale ku kaleerwe abo baligaggawaladde kyokka nga ate wazifuna transport yeko okumuleeta obuleesaawo obamba tukagirako awo nyini bateeka twandibaddewo waliwo abagagga kati njagala kuyamba baminisita bangwayi Museveni waliwo business gundi business twakitanga business conferences eyo mu America nze nazigendangamu era amagezi gana amanji agasinga nze gye nagajja kakati bagenda ne batuula minisita wana asobola okutuula nabo abagagga bawano ng'amaze okunoonya akatale ka sitaaki gye kali n'abayita n'abatuuza n'abagamba nti abange Philippines oba Indonesia oba Egindi Saudi Arabia beetaaga sitaaki naye ekyuma ekkolero lya sitaaki lyetaaga essente bweziti twetaaga abagagga 6 abasobola okuteekamu ssente buli omu $1 bweziti ne tukola ekyuma kino nze mbawa assurance yange nti genda kumobilizinga abalimi okitegera tugende mu kitongole kya gavumenti ekya Namulonge Research Center batukolere ebika bya muwogo ebitaliibwa buwuka okitegera kakati ebika ebyo abantu babisimbe muwogo oyo bamubaleetere mwe mumugule mumuteeke mu factory zammwe mukole sitaaki abantu bateekwa buteeko okuva mu bwavu nga balina basajja mivule nga nzentekeratekera eggwanga lino kubanga omuntu amanya nti ngenda simba akatale wekali yaluddewo ebintu naye tulina emisomo era nze emisomo nagiddukamu nze nagitandika nenjivaamu wegyaliko omulamwa gavumenti negaana okunyamba nga tetusomesa abantu tebalina katale tebalina gye bajja bitunda okutegera neŋŋamba kansigale mu nte nabuno bumutambuza ddembe kubanga abakafiiri tubulya nnyo otegera kansigale mu bugobo bw'ennyama yaabo eri ku dimandi abantu balya ennyama
tetumala na tumala kuba eleza watu kabeli okuba obugubi nengambo ngokubibwa beje gine okusimanyi ya sente meka nenga omuntu agamba kadunde ebira nenga Uganda esobola okulima ebintu bingi tusobola kakati wayogende ku kigambo ky'emiyembe jiva Kenya kati kino kankigambe minister ow'ebyobulimi Frank tumwebaze lwaki banna Kenya be baleeta emiyembe wano baleeta ebika ebya Tommy baleeta ebika ebya Kent baleeta ebika ebya Zilet okutegera wano tulina bire gy'emichungwa gy'emiyembe gye basinga okulima eruweera awo obwa yero babuyita bire okutegera lwaki emichungwa egyo bagireeta kuva Kenya eyo ensonga nkimanyi nabwe namulaba nja kimugamba Uganda tesobola kulima miyembe ogwo omuyembe bagutunda siringi omutwalo gumu n'ekitundu mu katale nakasero mu December otegera lwaki egyo emiyembe gye bakolamu juice bana bakola mango juice otegera kakati factory emu wano yasenguka negende Kenya nga bagamba bana Uganda tebalima factory nesenguka negende Kenya negenda kumpi wali we balinyo twati tulima miyembe emiyembe egyo nagenda ke Kenya nenteeka ensigo mu bus ensawo mukaaga nenzireta wano nagenda okutuka wano ntandise okuzisimba nzimeze ntunde endokwa ezo nga era mu misomo gyange ginategekanga kyambukako ng'ekawanda emiyembe bagirina naye abantu wansi tebalina information kwe kusomooza minister Frank tumwebaze kwalina ekawanda gyaliwo nababwe ngende Kenya nga tamanyi nti weegiriwa omanye endagirire Kenya omusajja owa kampuni yakolanga juice mango juice yasenguka omuyindi oyo erinnya linvuddemu namutwalira obuyembe buno bw'obugogwa okutegera kati nga nali nva teeso nga njirebe teeso mingi konze gino omusajja ono muzungu omuyindi bw'aba ajagala kampuni ya Britannia yali wano yali amaanyi Britannia yagenda Kenya section ekola emiyembe bali Kenya ekola juice kakati mugamba nti obuyembe buno nsobola okusupplyinga njirabye teeso mingi njagala kola sente nanga nti ate tukola mwekyo ekyo kirimu ewuzi nyingi yandagirire Kenya nengende Kenya ntike ekutiya mukaaga mu basi ndowooza nti ndeeta ekyafaayo mu Uganda nga wano ekawanda balina ensigo zaayo naye tewali wadde yiika nti yeyemiyembe abantu bayinza okugenda ne basomera ne bafuna knowledge ng'emiyembe bagirinaawo naye waliwo emiti 3 4 basomesezaako busomesa bwe bayakazaala lita ntono bwezaala ogwokubiri lita 10 bwezaala ogwokusatu lita 15 bwezaala ogwokuna eri mu lita 2 gyekoma okugendanga gukula okutegera omuti gw'omuyembe ogwo kansomesa abantu guwangala emyaka 50 ogulekera abaana n'abazzukulu bonna ne balya sizoni emu gukuwa miliyoni 3 wane Makerere ku university waliwo semesita gyemmanyi otegera nga teweza miliyoni 2 nyingi nekyambukuwa mitwalo 7 tegera omuti gumuguwerera omwana ku university Uganda tusobola ogigaggawaza tusobolera ddala nga tulina abagiteekerateekera wekiri itakuzira mu 7 yali awulira gambo kireka akawidde ebbanga ddene naye nga takufuna mu bufunze obw'ekitalo oba mu bwangu si mu bufunze mu bwangu ekigambo ekiyinza okumuyamba okukitegeera amangu yengeri eggwanga gye liyingizaamu kituyite ebyennyingiza y'eggwanga GDP kyekipimo ekyennyingiza y'eggwanga eggwanga liyingiza kyenkana ki kwe basinzira okumanya ebyeggwanga enfuna by'eggwanga gross domestic okutegera production tuyingiza kyenkana ki okutwalira awamu eggwanga liyingiza kyenkana ki okutegera domestically tuyingiza kyenkana ebyenki bya lufuutifuuti naye mu bwangu okukitegera amangu engeri eggwanga gye liyingizaamu
eyingiza etya aha tuyingiza kyenkana ki omuntu oyingiza naye ng'ensi eggwanga ffenna wamu tuyingiza kyenkana bye tufulumya eggwanga tufuna meka mu bwangu kiyite ennyingiza y'eggwanga nga bwe olina ennyingiza yawe ewaka kati nayo yaggwanga lyonna Uganda byonna byofulumya egwe babigattagatta ne tubitwala ebweru ennyingiza evaamu eyo awo nno Munnayuganda ndowooza akitegedde tebali bulungi atwagala okuliobolenga pulezidenti agamba nti wetwagira wano GDP yali bweti kakati wetwogerera GDP abayogera wetwagira ennyingiza y'eggwanga yali bweti kakati ate erinnya ennyo tuyingiza butabalika ekyabategeeza naye emisomo gino kati nga bwe pulezidenti wozi ow'abantu emisomo gino gyetaagisa mu bantu kubanga bawuliza ebintu bino simanyi gavumenti tasobola kusasulira mpewo zino nti sente mpewo ya bbeeyi nnyo tesobola kugamba nti oba tesobola kulagira egambe nti bannayuganda saawa bweti ku mikutu gyonna omusajja kaŋambe nga kati nga pulezidenti w'abantu agenda kwogerako eri eggwanga ng'asomesa abantu ku bikulunda ente kwali omuntu atakkiriza nti eri embuzi ebikumi byonna esatu gy'oyogeddeko gyeziri bowa ezo savana ezo za nnyama waliwo ez'amata sanini tojenbag Anglo-Nubia byogerako bipya alpine ezo z'amata zibazigula sente nyingi ate ebiri pure zibeera imported oleeta ndeeti byoyogerako byonna sina kyemanya kakati bannaffe bino tebayinza biteekamu sente nti programu ng'eno bagiteekemu sente kuba tebagifunamu baagala kati nga emisomo egy'okusensitizinga abantu okwewala covid eno bibateekamu sente kubanga babbiramu nnyo kati okugamba nti radio 4 tugiweeyo miliyoni 5 buli mwezi eyogere ku byokulima bafunyemu ki naye atejjukira kati olaba abantu mumugalo saawa zino singa kati bakola webale nnyo abantu bali waka abantu bawuliriza afunemu baagala kusomesa bya covid kubanga eno bajja kuteekako obuwumbi 9 biliyoni 9 kusomesa covid babbeko 5 basigaze biliyoni 4 zezisomesezza kakati ogwano okusomesa ebyobulimi bagenda kubbamuki ate bulediyo buno buli bumeka bulinga rediyo 10 ate musomesa abantu tebaagala kitali mu biliyoni nyingi zakubba baagala bafunire nnyo okutegeera kakati so bino tebabiteekamu sente songa kati kambasomese nawo benyini baminisita nagamba njagala mwami Museveni anzikirize ngende ne mugundi eyo ne mu kabineti yaabwe baminisita kati wulira abantu bwe mubayamba okuva mu bwavu gavumenti eteeka akazito kaba kakendedde ak'okugula eddagala mu malwaliro singa musooka ne muyamba abantu okuva mu bwavu kubanga omuntu bwawona obwavu yeegulira akatimba k'ensiri gavumenti eba tekyateekayo sente eyo omuntu bwawona obwavu omusujja guno gwa typhoid guba tegukyamukwata nnyo kituufu otegera kubanga mu nnyumba ye alina ebibugumya emmere takyalya mmere nnyogoga omuntu awunye obwavu emmere agiteeka mu fulasika food fulasika nesigala omuntu bwawona obwavu atandika okwewulira aba takyalya bintu byakukkubo okulwala kukeobulamu ekitiibwa okiraba kati gavumenti nekendeeza ku ssente zesaasaanyiza mu malwaliro ziba zikendedde otegera omuntu awonye obwavu tasobola kgenda mu ddwaliro lya gavumenti nti bamuwe eddagala ly'ekifuba n'okukolola n'ogenda mu ddwaliro lya gavumenti bannange kuba ndaba ensi ez'ebweru zirina insurance naye lwaki balina insurance abantu balwalwala nnyo biri awo era bamanyi nti tetugenda tuspendinga sente nyingi abantu bwe bali balinamu akasente era ojjasanga omuntu mumaka nga nze nina insurance
saga edwali bwenaali ogerolagamba nti ndikubidde akalango bala mwalinza obutanziza wagamba nti nkuba obulango bwa kampuni obutasasudde nina insurance naye maze emyaka 8 buli mwezi ntekayo sente naye maze emyaka 8 nga buli mwezi ntekayo sente naye sirinnyangayo owulira kubanga ndi mugagga ekifuba bwe kinkwata nga nzizenga wano ng'okolora ne kinkwata ngenda wali mu famasi nengula eddagala lya $600 nze sitambula nga sirina miliyoni ya sente kabina okutegera kakati omuntu bw'awona obwavu akendeeza akazito katadde ku gavumenti alwadde aba akeetekako naye aba akeetekako batakyalwala lwala gwebale nnyo aba takyalwala lwala alya bulungi yeefaako asula bulungi atandika okulya ebintu ebirina emmere ezimba omubiri n'ezimba abasirikale mu mubiri aba takyalwala lwala nnyo kuba kati covid nafudde naye twakagiga abantu mulye ku fruits naye bagamba najjawo ezigula kyokka nga kitegeeza bwe twakuliranga olya kuva buto zabwere byabwere nga mu nimiro gyebiri kati obijjawo bewamulira n'ogenda n'obirya nga teryakoonako kyokka nga newamwoleseyo bingi nze buli muti gwa ffene ku kyalo gwali gwange buli nyumba yalina omuti gwa ffene nga gwange nga mpanula buwanuzi so kakati bano bandi bajja bakitegeera nti tulwanyise obwavu mu bantu gavumenti efune ku buweerero kati buli kizibu kyonna gavumenti weeyaayo buli kantu konna gavumenti oluwa akyagize esimu alinda kasente ka gavumenti webalinyo ebyandibyo tebiriiwo nomugalo gwanze teri muntu yandiwaganye nti omugalo guze bane tinangola ti lwemagamba eguze gavumenti nesigaza olubimbi olw'okutukolera enguudo okututera ebyuma ebyomulembe mu malwaliro nga tetukyagenda South Africa kubanga z'endwadde zirina otulumba kansa w'ekibumba okaddi w'amaaso ne gaziba omutima gulwadde gwetaaga kulongoosa amannyo gatwalaganya genyenya naye kati nga gavumenti obusente buno bweyinoonera mu kugula eddagala ly'ekiddukano eddagala ly'omusujja eddagala lyaki kati obuleba nga etukolera ebyuma biri eby'omulembe n'otagenda buyindi South Africa so kati era kiddayo ku mulago gw'olunaku lwa leero agenze kufuna vaccination zonna ne tubanga buli omu yasobola okwebeezaawo okuteekerateekera eggwanga otegera so kati eggwanga bwe liri lwaba liteekerateekera ofuna babbi be babbi kakati b'owulira buli kasente ka covid konna bakaagala bakatwala kugamba eripooti yafulumye yalaze nti zafuma miliyoni 7.4 naye miliyoni 2 zokka emmere yasooka mu lokudani yasooka balaga nti biliyoni 7.4 ze zafuluma ku mmere naye baakauntingako biliyoni 2 zokka ebina nezino bigwamu oteya report yafulumye auditor general kakati kye tulina okukola njagala kutegeeza bannayuganda n'ababbi bennyini bakuwulira nti emirembe gikyuka kino mbadde njagala kiteekayo ngenda kyogera ekisingako awo ngenda biteeka ku Facebook page yange njagala kwogerako eri abantu Facebook page gyebayita bati Basajja Mivule official Basajja Mivule Facebook official waliwo ebitabo bijja okubikkulwa nga gavumenti ya Museveni tekyaliwo tubikule page enkani tubikkule ebitabo tulidako twagala genda mu mpya nedda sibu page mpya toyinza genda mu maaso emabega nga tomanyi gyova you can't build the future nga tomanyi wa history kyogamba ebyo byetamanyi kaakati bano bakitegeere ku mulembe gwa Amini waliwo omusajja bamuyitanga Nasur Abdallah yali gavana wa Central Region waliwo omuntu yattibwa e Masaka naye tiyakwatirwako yali w'amaanyi Amini bwe yavaako ebitabo ne bibikkulwa bwino n'aleetebwa Nasur Abdallah n'akwatibwa n'asimbibwa mu kkooti omusango ne gumusinga ogw'okutta omuntu bamuyitanga Walugembe bwe eyattibwa ne bamusalira gwa kufa Katonda yeebazibwe bamusibako emyaka 20 yali wakufiira mu kkomera Museveni n'amusaasira n'amugjayo kaakati
Obote najja ku mulembe gw'Obote kwaliko omusajja yali minisita wa security bamutanga Chris Lwakasisi katandikira nga tuvuddeko mu bulango wano kati ninyo tukomawo abo ababikola baleme kulowooza nti omulembe tegujja kukyuka bomanyi munaye Museveni tajja vaamu balowooza bubi era omuzikiriza kuba sitaani yajja kubba kutana kuzikiriza yayagala okubazikiriza emirembe gikyuka kakati ng'Obote ajja Amini agenze Obote azze n'afuna minisita bamutanga Chris Lwakasisi ne wabaawo ebigambibwa nti yatta omuntu tiyakwatibwako yali munene nga takwatibwako kakati Obote bwagenda ne babikula ebitabo ne bibikkulwa Lwakasisi ne bamukwata obujulizi ne buvaayo nti omuntu ye yamutta ne gumusinga n'asalirwa gwa kufa owulira ne bamusiba emyaka naye gyali mingi ddala era naye Mwai Museveni yamusaasira kubanga pulezidenti alina obuyinza obwo ne bwe baba basalidde gwa kufa yateekako omukono ottibwe ate yalagira ne bakusonyiwa kakati era naye ye yamusonyiwa njagala kutegeeza bano ababbye eza covid nti ebizimbe bye muguze n'ettaka lye muguze na byonna bye mukoze ebitabo bijja kubikkulwa bwe bali byokya ebitabo ffe tubirina kakati njagala ombuli gwe ku bwongo obwo n'abaana bo b'olizaala wayinza okubulawo ali kitegeera nti sente ziterekebwa zivunaanyizibwa zirabirirwa accounting officer bamuyita kaawo bwebeera district ate bwebeera ministry ayitibwa permanent secretary PS ebitabo bigenda kubikkulwa ba PS bavunaanibwe gwe ali PS ow'ekitongole kino ministry eno sente zino zabulirawa oyo bwino tebakulimba nga tafunda tebayinza kumwokya tebasobola senga byali byokebwa abo nabo n'abazze bakwatibwanga emirembe gikyusi lwaki tebasobola byokya so mbalabula bakome ku ekyo ebitabo bijja kubikkulwa nga Mwai Museveni agenze nkuweeyo kamwakalala omusajja ali musomesa bamuyita Kiruba ng'agenda akuba Kenneth Kaunda kati omugenzi akalulu mu kulonda e Zambia ng'ayitamu ng'afuka pulezidenti bw'ava ku bwa pulezidenti nga bakwata mukyala we wali omanyi kivunaanyisa mukyala we yakwata TV eyali mu State House n'agitwala mu maka gaabwe ag'obwannannyini Linda yasula TV ya State House just TV buli ekiri mu State House kibeera kya ggwanga n'agitwala mu maka ge kuba agyagadde nnyo webale nnyo bamusimba mu kooti okitegeera n'avunaanibwa n'aweebwa n'ekibonerezo lwa TV emirembe gikyuka ebitabo ne bibikkulwa singa baali beesiga kwokya lwaki oyo bwino teyamwokya waliwo ebitasanguka bano ababbye zino sente bakitegeere ebitabo bijja kubikkulwa muyinza okukwata nze basajja mivule afuuye kondeere nenvaawo naye generation yonna y'omulembe guno weeri ebitabo bigenda kubikkulwa sente za covid ezibbiddwa mpitirivu zo nyingi ezitali kati kankiddemu nti tewali kubuusabuusa buli kitongole buli ministry nga sente zibulankanye ne bw'oba nga si gwe wazibba naye nga gwe wali ovunaanyizibwa gwe PS permanent secretary ala olunaku lumu ogenda kwanukula bajja kukwata maama oyinza kulowoozeza byobukadde bibiri butini yo bibiri bajja kukwata babiliyoni bali kaakati omusajja bamuyitanga Suharto yali president wa Indonesia yalina omukyala nabukalala kakati omukyala oyo gavumenti ye bwevaako batandikira ku mukyala we ate nga zizakolaki yakozesa bubi ebyobugagga by'eggwanga
buli ministry nga yalimu buli kyabusuubuzi yakisuubula otegera tenda zonna yazikwata otegera kyebayita conflict of interest ng'oli mukyala wa mukulembeze buli walaba akasente ge yakikola buli walaba yate lwaki kutwala ewala tetulina kyawala nnyo kankutwala Angola wane kumpi wano kubanga Angola president waayo ye yatabaganya president waffe n'owa Rwanda kankutwala wano kumpi omukulembeze bamuyita Edward dos Santos mumanyi yaddira ebyobugagga byonna nabiteekamu abaana be naddala omuwala amafuta g'eggwanga gonna nagawa omanyi omulenzi gyali ali mu kooti mutabani waabwe nembanandi misango kasita yavaako bayogeraga nti muwala yasinga obugagga neŋŋamba omwana omuto sente bali mu kooti kati ekikwewunyisa Eduardo dos Santos yali president ye yasambira ono aliko paasi ajja afuga eggwanga ng'amanyi atajja mukwata n'amanya nti kati nvaawo naye byenakola kanteekewo ono yajja obutankwatako omusajja neyekyusa mpozi yalina omutima gw'eggwanga abaana n'abakwata abaana n'abakwata yali amanyi afunyebwe kumbe so emirembe gikyuka ebitabo ne bibikkulwa ono omwana contract y'okutunda amafuta g'eggwanga yagifuna atya nga muto bwati waliwo abakulu abalidde mu ssente ebitabo bibikkulwa bano tebabalumya mitima ebitabo bijja kubikkulwa ebizimbe tubitunde sente tuziteeke mu ggwanika lya gavumenti ebizimbe tujja bitunda obugagga bugobwe ate bugagga bwabwe babijjawo babba bubbi anti nokuba amagezi amagezi bakozesa amagezi naye ag'ekisiru kubanga amagezi ate tegaleeta bizibu agamagezi agalina kuleetera ebizibu ofire mu kkomera okutegera kakati neggwanga lyetaga nakyemalira bamuyita basajja mivule dino nemulimpaamu emyezi 6 bwe giti tebakutta nzirira essomero eddene nga Buddo oba Gayaza high school nendifuula kkomera bamuyita basajja mivule wangi Uganda egaggawala mu nnaku 4 ezo sente zonna nzikomyawo teri afuluma tulina sente bannayuganda ate bannayuganda muyiga okubabulira amazima otegera kati gwe tandika okutegeeza bannayuganda amazima bwe banakugoba ku mpewo ojja kujja nkuwa ente wali otandikireko mutaase eggwanga lino ffe kyekyatufuula ab'omutawaana n'okutita bapresident ya covid task force twagala ez'ebijanjaalo mwazikozesa mutya n'akawunga akafu ani yakatuwa nga tuvaawo tiwuuno nga tugenda ono yali owa agriculture twagala kumanya lwaki bannayuganda ente ezajjanga otegera lwaki bagagga bokka bye bazifunako lwaki baminisita bye bazifu